Nkwaniriza nate omulungi eyekumidde ku Hope Media olunaku olwaleero, nate tukomyo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffe, nga ono ye mututumufu waffe ow'olwaleero. Ye muyimbi King Saha. Ono muyimbi era nga ye nannyini King's Love Entertainment, muwandiisi wa nnyimba ate era nga businessman. King Saha ayimba styles ez'enjawulo nga zouk, R&B, reggae n'endala. Saha yatandika okuyimba mwaka gwa 2012 era oluyimba lwe olwasooka luyitibwa Ritah, olwakolebwa producer Didi owa Bonfire Entertainment. Saha yegatta ku Leone Island eya Jose Chameleon gye yakolera breakthrough hit Mulirwana mu 2014 ne producer Crouch of Jeeb Records. Ono anominatingibwa mu awards nyingi nga Zina Awards, High People Awards n'endala. King Saha amannya ge amatuufu ye Mansour Ssemanda, era ng'ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi bbiri omwezi ogwa September mwaka 1989. Azaalibwa Masaka, Rakai District, naye yakulira Ntebe Kigungu. Mansour oba King Saha yasomera masomero nga St. Agnes Primary School, Agali Awamu Primary School, Kajansi Progressive Senior Secondary School ne Buganda Royal Institute gye yali akola course ya Business Administration. Wabula bwe yali akula, yali musambi wa mupiira era n'akazibwako erya Saha ng'omusambi w'omupiira ow'ettutumu Louis Saha wa Premier League. Saha oba Mansour Ssemanda newankubadde musiraamu, wabula teyasomera mu masomero ga ddiini y'ekiyisiraamu okuggyako ag'ekikatuliki, era n'afundikira nga yeegasse ku kwaya eya St. Agnes Bugonga Kisubi Gogonya, era olw'obuyiiya bwe yayitibwa The Golden Boy of Entebbe ku myaka emito. King Saha olw'ekitone eky'okuyimba yawangula competitions ez'enjawulo era ne kimusobozesa okufuna bursaries ennyingi. Ono alina muganda we omuwala amanyiddwa nga Halima Nakawesi. King Saha oba Mansour Ssemanda bwe yali akyasoma ku Buganda Royal Institute, yatambulanga okuva e Mmengo mpaka mu Kikuubo kojjaawe gye yalina edduuka okusobola okukola okufuna ssente eza tuition oba school fees. Bwe yamaliriza emisomo gye mwaka gwa 2011, yegatta ku group eya Bonfire emakindye eya producer Didi. Ono yakola, wabula King Saha yakola ennyimba ng'akyali mu Leone Island eya Dr. Jose Chameleon nga kuliko Si Kya Kusobola, Lwaki Tondiiko. King Saha azze akola music omulungi era alina ennyimba eziwerako nga Mwana Gwe, Pretty, Mulirwana, Gundeze, Gulaho, Beerawo, Biribiri, Halo Halo, Suzana, Mpa Love, Ebiseera Ebyo, Nkwagala, Zaakayo, Sala Plesa n'endala nnyingi. King Saha awangudde awards ez'enjawulo nga Best Afrobeat Song Mulirwana mu 2015 okuva mu High People Music Awards. Yawangula Best Contemporary Urban mu 2018 ne 2019 okuva mu Zina Awards. Yawangula Song of the Year Mwana Gwe okuva mu High People Awards mwaka gwa 2016. Mu mwaka 2022 yawangula Best R&B Song Nkwagala Omu okuva mu High People Awards. Mu 2015 yawangula Best Video Gundeze okuva mu Uganda Entertainment Awards. 2018 ne 2019 yawangula Artist of the Year okuva mu Zina Award. Mwaka gwa 2022 yawangula Best Contemporary Urban Artist okuva mu Zina Awards. Mwaka gwa 2019 yawangula Best Collaboration
Mpalaf okuva muzina awards. Oyo yabadde omututumufu waffe owolunaku olwaleero. Subscribing, sharing, liking, atera okomentinge.